Nyongero bala musako mwe nabatumudde kyenda katonyeze munana Metro Farmer Isanyulyo era nembebaza jona gye mutusiza akakongezi ko lunaku olwalero nga buli jonze Professor Jimmy Buwembo Professor wa Kapapula mu ggwanga mwebale okubanga mutuwuliriza mwe nabali bitunde ebyenjalo tubagala nnyo mwebale okubanga mutunize radio njawulo bategezaako nti ukasitowulira nga ntusomanya nti programu akapapula ebeere egguse tugenda kubanga tutula emipiira gyaffe egisobola okubanga gitukolera akasente olunaku olwaleero emipiira gyaffe egisobola okubanga gitukolera ekimala jjukira nti emipiira mingi nnyo egigenda okubanga gizanyibwa olunaku olwaleero gwe muganda wange agenda maaso n'okubanga otuwuliriza tugenda kubanga tugiyitaayitamu tulina n'ekikopo ekya Champions League qualifiers Champions qualifiers Spartak Moscow Yerasha bagenda kubanga batoka ne timu y'abanafali aba Benfica akapiira kubeddangezaako kubanga konka yitaayitamuko Spartak Moscow erimu emitwalo giri 312 ate Benfica erimu emitwalo giri 219 okubanga akapiira ake kajjayo kwawe ojja kuwulira first leg njagala okutegeeza akapiira kano tekagenda kubeera kangu agenda okubanga okayingira Spartak Moscow ogezako kubanga wetegereza emipiira gyabwe etano gye basimbye okubanga bazanya eno timu ekubidde mu mpira gumu gokka Robin Kazani yamukuba gol yali emukubwere owuliriza ebigambo byange bino muganda wange go mu betings yonna gy'oli njagala owuliriza ebigambo byange bino okusookera ddala bw'obanga oyagala okuwangula ng'oyagala okufuna akasente mu betting olina ebintu ebimu by'olina okubanga weewala first of all bino ebyokusiba olukalala mu bigenda empola tomala gabibbamukiramu nakugamba nti buli mupiira gw'oteeka ku lisiiti kasita oteeka omupiira ogusooka ku lisiiti obeera n'ebitundu 99.9 omupiira ogw'okwata w'oteekako omupiira ogw'okubiri obeera n'ebitundu nga 95 omupiira ogw'okwata w'oteekako omupiira ogw'okusatu obeera n'ebitundu nga 8 kiki kyengezaako okubanga nkulaga nti buli mupiira gw'oteeka buli mupiira gy'okoma okubeera n'emipiira emingi gy'okoma okubeera n'emikisa emitono emipiira gy'okukwata naye buli w'obeera n'emipiira emitono ku lisiiti emikisa gy'egya lisiiti y'okukwata gibeera mingi for example w'oteeka omupiira ogusooka ku lisiiti nga wekomiti obeera n'ebitundu 9 ku buli 10 manya ebitundu 99 ku buli 10 kitegeeza nti emikisa olina emikisa 99 lisiiti y'okukwata kyokka obeera n'emipiira emingi tugeze olina emipiira 8 ku lisiiti oyinza okuba nga olina emikisa 10 lisiiti y'okuwangula ng'emikisa 9 gy'olina lisiiti y'okugwa oba obutawangula kakati ebigambo bino muganda wange ekyo nakyo kiyige mweyigiriza okusiba emipiira emitono owangule ate abasinga okubanga bano bansiba siringi 10 bansiba siringi 5 nti ateekako siringi 5 wana ateekako siringi 10 ayagala obukadde 10 n'ateekako emipiira 14 ne bakuba kitegeera oli yakuta omutwalo n'akuteekako tiimu 2 ne oba tugaze alidde emitwalo 7 yes ekyo giyingidde obadde oyingiza mmeka olunaku so kakati obanga tosobola kubanga weenonyeza mipiira muganda wange kwatagana n'omuntu asobola okubanga akuwa emipiira ensonga zonna zibeere nga tezitambulira ddala mayidaadi saana naye ebintu by'okwesibira ate n'osiba agapiira agangi nga webakuba muganda wange wedde kate n'ekirala nti munonyeze ku mipiira gye muba mugenda okubanga musiba tomala gasiba gafula osanga oli ali mu kusiba mipiira olw'okuba Katumba oba ziwa kuli yakuba miliyoni 2 oba kuli yakuba emitwalo 7 kati naye omusanze mu kiyumba nga ali mu kusiba lisiiti yonna lisiiti gyasibye nawe ng'okwata ng'oyozaamu muganda wange oli mu kwekubya guli gwali mukisa gwe ng'omanyi kyo bakulu teyeze na mukisa oyinza omusanga nga ali mu kuwanika nawa Kipyala wini nawa Swansea City wini abakyawandika agenda okulaba ng'oli ataddeko Bolotoni naga nange kankateekeko ne bakuba muganda wange emipiira tomala gasiba gafula n'ekirala nti osanga oli nga wavudde waka wagenda mu kiyumba atuuka emipiira atandika kulonda nawa St Albans wini nawa Brechin wini naye omubuuza nti Brechin gy'owadde lwaki ogiwadde okuwangula tasobola kukuwa nsonga naye asibye busibi yesu okuteebereza kubaawo naye ate okunoonyereza kwe kusinga n'oteebereza ekintu ekituufu nti lisiiti yo ne weeba eganye
at least amanyi engeri gye kakugwa musiga egali ng'oli eyasibye gafula kuba wano ogamba kiganye n'erutu eddako kisoboka embeera bwe tewegera maaso n'okubanga etambula kale emitwe ebiyiga emipiira olunaku olwaleero maze okubanga nkoleta emipiira gyensula nti gigenda kubanga gitukolera ekimala emipiira egisobola okubanga gitukolera akasente gwe muganda wange agenda maaso n'okubanga otuwuliriza njagala okutegeezaako sofa nti njagala tukwate buno butimu wammanga timu y'abanaffe abadayinamu zagulebo ku timu y'anaffe abalegi esobola okubanga etukolera ekimala akapiira ako mukayingire waliwo akapiira akalagengezako okubanga ntulatulamuko wano timu y'anaffe abasira vya plahaj osobola okubanga ogiwa esobola okubanga etukolera ekimala esobola okubanga etukolera akasente nakana akatimu ka Al Hilal kasobola okubanga katukolera akasente olunaku lw'eggulo nina obupiira bwe nayogeddeko wano ne busobola okubanga butukolera ekimala nobadde wano n'ennyimba nowiki banaye nowiki tugiwe banaye nowiki omusajja mubusinsimudde goozi abadde 5-2 negikuwadde olunaku olwajjo nembagamba ne ttiimu ya Monaco mugikwate yabaddemu omutwalo gumu mu 8 era Monaco omupiira yagwangudde goozi 2 ku bwerere ng'ettonga n'ettiimu ya Slavia Praha yes kale embeera bwetu yatambudde n'emipiira emirala gye nakuwadde kubanga nakuwadde obupiira bwabadde 5 kumpi bulambirira bwe nayogeddeko wano nga jjo nga ndi kumpewo nakuwadde kana akatiimu ka Kings Lynn kadde kasama n'ettiimu ya Peterborough kabaddemu emitwalo gyabadde 47 nako nakakonyeeko nekama nti osobola okubanga okawa 7 akatiimu akalala ke nakuwadde ttiimu y'abanaffe Awexam yabaddemu emitwalo kumpi 3 okuba ttiimu ya Fleetwood eya Bungereza gy'emipiira gye nakuwadde tulinze egyo olunaku olwaleero ngenda kubanga nkusimbuliza nina wano Odd 7 yatuuse dda ku mmeeza oba ng'olinamu ekyemitwalo gye eky'ekkumi osobola okiyiwamuko esobola okukola emitwalo 7 VVIP corporate ninawo Odd 15 nti naba olinamu 15 at least osobola okubajjayo emitwalo 7 n'ekitundu nga profesa gwe monzaago kuwadde niwobanga olina niwobanga olinamu omutwalo gumu omanya nti 15 osobola okubanga osula nazo olunaku olwaleero mbeera neetambula damalira disaana oba ofunye ku mata g'abaana kati funa wandiika nkuwa enamba yange ya M10 nkuwa enamba yange ya Airtel okogenda okubanga onkubirira mbeere nga nkuwa emipiira egyo enamba yange ya Airtel eri 0750 5 91 97 0750 5 91 97 nkonaako bukonyi 0750 5 91 97 0750 5 91 97 yes 0750 5 91 97 nina ya M10 wano neya M10 njirina M10 yo eri 0773 5 7 19 0773 5 7 19 0773 5 7 19 0773 5 7 ogenda kubanga ofuna bulungi nnyo 0773 5 7 so yo M10 ate okudya mu Airtel 0750 5 97
0750 5 9 9 0750 5 9 9 amawulire 0750 5 9 9 so nkoonako bukonyi muganda wange nze mbere nga ate nkuwa obupiira obwo ayagala okuteeka ku winning family ngenda kussaako nayagala okuteeka ku winning family ya wiki nakali ka family kaffe aka wiki akakola capital kakomekerezebwa lunaku lwa leero ayagala okuteekako ngamba professor nteeka ka wiki kali aka capital tunoonya capital gwe tugenda tandika okuba nga tukozesa mu season eno kakoma katandise eggulo kakoma lwa Sunday wabula okuwandiika abantu nkoma leero naye nabagambye nti njagala abagala professor nze sina capital bano banagagga sibaagala njagala bano basina capital ba professor siwangulangako nze mbere nga connectinga ka family ako tunoonye capital ensonga zonna zijja kuba nga zitambulira bulungi nnyo koonako bukonyi yes gambe Airtel 0750 5 9 0750 5 9 9 0750 5 9 9 0750 5 9 ne M10 niyo kweri mu nkoneko zembere nga mawonyi pira kale sigenda kubanga nsukka wano kankulekere bane bagende maso nokubanga bakongerayo katugere mawulire nze professor Jimmy Buwembo professor wakapapula mugwanga mu nkoneko kati ngana akava kumpeo mbasimbire wezi wangula